Wayagaliza embazi kiri mu sefuliya. Akagambo kamu oba bubiri sebo bujja tumala. Oyino kola emitwalo. Tolowooza nti bonna abajjeewo mikwano gyo. Oyina okulondangamu emitwalo emituufu. Enneeyisa, empisa, byetaagisa, olidde emikwano egyo tegigasa nnyo. Londamu akuwa amagezi amalungi. Njagala ofune omugenda gukka. Yolo zati tubuzi. Ekkubo liri wali batulagimubuzi kubanga nange wano masanganziramu tuli sibitegedde. Tubitegedde mufune yo omuntu gwemubuuza. Waliwo muvubuka onazi. Muvubuka. Muvubuka. Sawa kubuuzaako. Gye baliko sebo. Kale sebo. Sebo gye baliko. Kale sebo. Kyetubuuza oyinza otulagirako ewa Ssaalongo. Nalina ekiwala ekyeru ekirungi. Kakati nno mubadde mubuze era muyambiddwa nembanga nina gyendaga genda kufiira wansi walinga kasaalu wali mulina ennyumba gye mugenda osookeraku eriko ebbalaza eddene olugiyitako booti kati eya Ssaalongo egiri emabega awo tebatera kuvaawo babeerawo. Kale sebo teyanziza abituuke bulungi. kale sebo tumanyi nasanyuka empulira batwalituuse waka ne batulabako sisobola tuukayo kati njagala nzije ku lunaku luli nga buli muntu aneesonga kakasi ono jjajjaaka bebi ngenda kujja nina okukwanjula wabula tumanyi nasanyuka ngenda owulira asooke nkuteekeko nakankusibiddeawo ogambye kuba bannange nasaagala munnange bayaye beeyo okuntwalako bannange bebi teri asobola kuntwala mu nsi eno nga gwe woli kati kaneeno ke kalina otugatta bakola bwe bati kakati bw'okakola bw'oti bw'okwata eno nange nenkwata eno ne tusiba laavu yaffe nyweza anti okutteko kati ninyweza n'osika kati awo laavu yaffe tuba tugisibye ani agenda nako
kankateke mu nsawo kitegere ng'ogirina bebi nze njiri naye kati mukwano omanyi nzize nenkulabako kati ngenda kuddayo e Kampala ntegeeze mikwano gyange twetereze buli kimu ab'eŋŋanda tusobole okujja ewamu bebi sisobola kukuyiwa ku bulungi bwo nga nsobola okukkiriza n'enfiirwa bebi wange kale bambi nange nkuleka ogende kale mukwano toka bulungi webale okujjako webale kusiima mami kane nja kusanyuka ku lunaku bogambe oba naatunula ntya simanyi nakumala kankwate kugira oba naatunula ntya olunaku olwo Hello, Jaka. Jaka. Wanji Jaka. Wanji Jaka. Wanji Jaka. Ndabulonjo lyota Jaka. Sisobola kukukyawa naye nga bw'oba olaba nsobola okukukyawa Jaka. Kibaddewo mukwano ate nga Jaka ewaffe nga bakwesunze kyekiganye mukwano tekyakola tekyo ekyabaddewo okakasa Jaka Wane tugenda kukola tutya naye wamma ntegedde kyetugenda okukola teweeraliikirira nedda kati kyetugenda okukola nina mukwano gwange ngenda mugambako ku zino ensonga era agenda kumpa amagezi gonna tulabe kyetugenda okukola bwe kyolina okukola ogenda funa olunaku ojjeko eno ewaffe mu kyalo amazima tugenda kunoonya ensonga tugenda funa tujja kigonjoola emikolo gyaffe girina obeerawo kuba mukwano bagyesunze nnyo ewaka kale naye bambi tonjiwaayo twagala nnyo Jaka mukyalo wabula abantu naye kati olaba nange kati nfaananidde ddala munakyalo era olina beera munakyalo kati oli bwe bagenda mu kibuga wafuuka mazima mbigere nali simanyi nti nkyakyana okuddamu otambulira naye abantu kati bwe wagenda mu kibuga nolaba ng'okyuseeko ng'ovudde kunze Juliet ofuuse mulala kumba olina beerazi naye nebyo byonna nga bikyali awo mwana gwe nyina ekizibu ky'amaanyi simanyi na bwe ngenda kukola kizibu ki mwana gwe Jaka alina ebizibu katonange bitya emirimu tegikyatambula kyokka tulina okukola embaga okimanyi nze simanyi nakye ngenda kukola olowooza emirimu bwe ginaagootana bwe giti emikolo ginaabaawo naye omanyi weesirikira jasi oyagala mirimu gya Jaka gitereere n'embaga yaffe okubaawo kuba bw'aba akola nange wetukola ki emikolo wegitambula weesirikire bwesirikizi muganda wange nze nina omusawo gwe mmanyi omusawo omuganda bana Juliet asobola okukolera watandikadde otambula mbase gw'omwana omuto naawe sigamba nti mwana buto nange nawulira abamunya naye ng'akola kyosaba kyakola bweyagala nti ono yampasa ono yampasa bweyagala nti mirimo gyange gyekola gigende bwe giti mirimo gyange gigenda bwe giti oli yakakola ku bantu abo bemmanya nti byonna bye yabasaba ne bituukirira okakasa mwana nze naawe omanyi tolaba nti nkyabasawo naye ku lwa Jaka walayi nja kugendayo kati teweefiirayo kati taseera oba ogenze naki kasita okola bwoti olimba mwana yakuwa kyoyagala njakkwagala nze nagamba nja kukoleranga buli kyoyagala Ugora
kakasa. Ewe inaze n'entulo okumala essaawa nnamba. N'abazirenge eyo. Essaawa ez'okuusa. Olwatudde nga totuuka. Zino zinyambaako neyeewaka. Mukwano, sitankulabye. Obadde ndi eyo nga njagala okulabako naye. Era ne ŋŋamba nti nja kusinkana wano. Kali akaana ke nakutumidde kagambe onyambe n'ojja abantu. Era kino yakangambye bwekati. Ate nze nga nina kyenjagala okukuwa. Akalabo? Nina akalabo. Akalabo? Akalabo ko. Kalabo ki? Wezibiriza olabe ogenda kalaba nga kakutuuse. Naye nze mbeera nkulowoozaako. Ngenda sula nako mbuli. Ng'ondowoozaako. Buli wakatunulako ng'otunula ku nze. Nga kalungi okajjeewa. Akamuli. Isha obwo bumuli nina okuteekerateekera obuntu obulungi. Ngenda sula nako. Kubanga oli muwala mulungi. Bannange. Naye Simeewo. Ngende ewaka. Muzeeyi wange endesa azuukuse. Kimanyi yampisa edda. Kimanyi yampisa edda kansooke ngendeko ewaka. Tujja kuba tudda. Naye kamala ova mu bbulooka zange. Kale Kale mukwano. Waswa, naye leero munyweddeko caayi. Caayi abadde mutono. Tugende. Tugende? Naawe ziweddewo? N'ono ziwedde. Kale kusigaddeko embisi kati ndowooza tugende wali eri. Kyani tugende. Abaye. Tata genda. Abaye. Ozze? Waswa, sooka ogende wali. Jibala Katalina sooka ojje. Jibala. Naawe jangu okutona wano tata ajja kukulaba. Manyi ziriwa? Santuleese. Ndeese nizina. Manyi ziriwa? Manyi zizino wane. Zizo zira nyingi nze. Yenga ntu. Ate ntoki naawe oyagala kunziba. Newe mekazi. Ndebe naawe zeezo ziwerera ddala. Kwata. Kati gwe kyogenda okukola. Ate nkwate yako. Jangu tuyite wano eno wali tata ajja kutunaba. Ndira ku gali nyirigu. Eno n'ez'okusitula ojja kumpa. Emisinde kotadde. Eno n'ez'okwetikka ojja kumpa kuba. Kwata. Wano okumwanya ompadde n'okusitula n'ensitula. Kwata. Basanga wano. Era ddukira ddala. Sibira mu kkomera. Taata waakulabira gwe tuwedde. Bale tekali. Kale. Wano wondeese. Nze nagamba omusajja mumanyi akola. Kano akayumba kaneeno. Tofa kayumba. Fa ku kyagenda okuwa. Jajja, manyi baba. Ni abagenyi babiri. Ni abagenyi. Jajja. Baba bayingire baba. Jajja. Weewaawo baba. Waliwo omulenzi n'omuwala. Waliwo omulenzi n'omuwala? Jajja. Baba tusooke tufune omwana ow'obulenzi oyo. Kale jajja. Wali baba muzukulu. Jajja. Ye baba muzukulu. Anti kakati jajja. Ye baba muzukulu. Emirimu baba agigulira soko yajja ekikanga baba muzukulu. Jajja bagola bajja baddaga baddayo baseka. Wajja baba muzukulu. Kakati jajja. Ye baba muzukulu. Ensonga y'emikunde. Ozimaze. Ye baba muzukulu. Ye jajja. Kakuwa akadagala kano. Ye jajja. Kakaleko akakutereereza emirimu gye baba muzukulu. Bweza jajja. Weewaawo muzukulu. Okatere ddala ku mulimu wennyini baba muzukulu. Ng'oyingirawo ku mulimu yango baba muzukulu. Weewaawo muzukulu. Empewo z'abajjajjawo zikulembere. Waawo jajja. Kati gwadde. Kati otya ki?
Bagola. Owaye Musukulu. Si baba Musukulu tindabaja jabo. Sabera baba Musukulu. Musukulu abatokyate baba. Tewali baba Musukulu. Jaje songa baba. Songo sule chikali byabaja jabo Musukulu. Ya baba Musukulu. Mbadde nsaba onyambeko. Kuyambete baba Musukulu. Ono omulenzi navutte wano eno. Ya baba Musukulu. Jjajja ye musajja gwe njagala nkase. Oyagala baba okutwala Musukulu. Era njagala emikolo gyaffe gitambule bulungi. Ya baba Musukulu. Naye ninayo ekizibu. Kizibu ki baba Musukulu. Jjajja ewaka balina omusajja gwe baagala nfumbirwe nze gwe saagala. Ya baba Musukulu. Kati mbadde njagala onyambeko senga wange yali mu mikolo egyo. Ya Musukulu. Tumukyuse. Ya baba Musukulu. Abeere ku sayidi yange nga buli kyemugamba kyekyo kyagenderako jjajja. Ya baba Musukulu. Ezo nsonga ntono nnyo baba. Tolese wajjajja baba Musukulu. Kakati Musukulu. Kakuwe. Otyachi baba Musukulu ng'okankana. Musukulu. Akantu ako ogenda okateeka mu kinabiro senga wanaabira takulengera ensonga endala baawo takukola ensobi owulira Musukulu olaga waase Musukulu Musukulu okola ensobi owulidde baba Musukulu baawo takwata mukalo za sengaawo owulidde Musukulu empewo z'abajjajjaabo zikulembere Tonkoze leero. Kano katalina otya. Kane kamungulu zangu. Hello. Kabaya jjajja bakola akola. Senga. Senga wabogera batugabera. Abaana bange bannange. Nsanyusa okulaba mwana wange. Nsanyusa okulaba ssebo. Katalina. Ondeetedde abagenyi. Nze kundabako. Nsanyusa obbalaba. Karibu bannange, karibu. Mwana ono. Karibu. Ako kaddugala. Ako kawabweru. Karibu abaana bange. Karibu. Nange. Mukama. Nsanyusa obbalaba. Kibuga nasigiranga bwali. Senga. Kamala okuvaako eno kamala okuvaako eno emmanju naye ojjira onyumizaako ku bagenyi bo bano. Katalina katola otuleseewo. Nga sinaba balekawo. Senga. Otulaba ffenna otumanyi ababiri abaliwo. Naye ono tumumanyi. Ati kyembadde neekokola mu mutima. Naye Senga ono mukwano gwange. Mukwano go? Waawa. Aye Kampala. Abaana n'emikwano bannange. Abaana babadde kibano tusanyusa okulaba taata. Tusanyusa ennyo okulaba mukwano. Namusanga e Kampala nafuuka mukwano gwange. Nengamba mukwano gwange ono. Katalina. Kale tekirina buzibu. Naye bakamulete mulage Senga. Omundazeera ekyo kirungi. Okuba n'emikwano si kibi. Naye
ate ne mami na kibuga Kampala ogenda mujjawa pozera nga amasenga kanzi nkanyamba nti ojja kumufunira abaana bano bannanga abaana bano bakyalimu obuto omugamba kitaata Kampala mutusinza ki kakati awo eno likukyusa mutima kyenkugamba kyonna kyolina okugenderako senga buli kyenakugambanga kyojja okukolanga senga nkutaddeawo kyenkugamba kyolina okukola kyolina okugoberera nibekinabanga kibi nibekinabanga kirungi kyolina okukola Just musana musana mukagwe musana gwo ne ogwaka mu kibuga ate mulima temulima ngeno kujja gwaka eri waberayo bintu bikyate bine naye wakayo musana baana bange kamba bako lwendo lw'amazzi munyweko anti temwaŋŋambye nti nja ku mazzi mu nsuwa wano munywe ku mazzi bannange okubasenga wakatalina nange yamukasenga wangulu okubawange munywe ku mazzi toyanziza nnyo singa ije si nnyo ate mwaŋŋambye nti mujja temwaŋŋambye yo tebadde ndi bubi badde omusana mungi mungi gwegwase abaana bano Katalina anje nzekikope kyange sikirawo zibuzi ate bwe waŋŋambye nti ojja sobola okunywa manyi naawe ekyokunywa yagala nnyo okunywa amazzi ate nyota ekuluma kati nteredde ogamba ki baana bansuulidde omwoyo bannange naye senga mbadde nkuletedde mukwano gwange omulabeko ngeri gyagenda ewala ndowooza katugende ng'obudde bukyali kale mwebale kundabako naye olulala oŋŋambangako olaba abagenyi batuuse tewali nawo kakulya olulala oŋŋambangako nno mwana wange badde nkyagala beera wasenga tusigale nno bwe tusigale bw'oba osigala mwana wange abaana bange naye mwana ono okuva yagenda mu kibuga eyo simu nanga nti simanyi ndaba ateese ku kutu angitaera ekyamazima nsiimye okunyanyiriza banaye naawe webale kujja baaba ng'onkyaye nange gyendi emikolo gitambula bulungi okakasa ogenda kujja wabula ngenda kuba nkwesunze ondeeterayo ebyokwambala ebirungi omanye no mukyalo ebiryo si byakabi nze n'enjala kasita nfunye obwendo lw'amazzi naye senga nalwakatono kenina badde nsaba bannange taata neyanziza taata neyanzege taata nsiimye nensiimira ddala omwana ono ngenda gula kasukaali neyanziza taata neyanzege taata abuli era omukolo gujja kunyuma nga wooli kale nja kuba nkulinze baaba kale tujja kuddamu twogere kale baaba baayi beera bulungi kale bannange mwebale kujja
anje Katalina Ndowooza tugende bannange. ye maama mwebale kujja kundabako kale taata mwebale kujja kundabako Mba ndabeko akantuko. Yakabba. kale taata munnammwe mumutambuze ennonga obudde bukyali anti obulaba Yesonga kakati. Senga, omanyi katugende nkuba uddewo bugenze. mugenda Senga kale taata senga, Wangi. omanyi oba naye mu nyumba omwo. tugenda tugenda Okugamba naye. yeyeko ku mazzi ndowooza neeteeketeeke ngendeko ewamanyiraze n'ensonga z'omwana ono ze yaŋŋamba ngende nzikoleko ntandiko bagamba amawulire gano ng'obudde bukyali beeteeketeeke omwana ono nina omukolera kyayagala ngendeyooko eyo ewaabwe eyo batuuze bannange mwenna nsanyusa okubalaba ekibampisiza mu lukiiko luno mutabani wange ono bijambula bagenda mwanjula era bajeti eno ngayo mugenda ogiraba ebiri kuno byonna ebimu byawedde kati ebyawedde okuli ennyama embuzi ente ebyo byonna byawedde naye ebikyabulako andowooza ngaera mugenda okulaba ebisigadde ndowooza tugenda obitambuza mwebale nnyo mwebalire ddala ntaka okusinziira nze wendabye omwana oyo yakobanga enkoko nga ebinyonyi bitwala ebukoko bwange akati nze kyeŋŋenda okukola ngenda muwaayo obukoko nga 5. Muganda wange toli muntu mulungi, toyinza kuteekateeka bintu bino binene bituuka n'ennaku z'omwezi zituuse nga tunaba kuŋŋamba. Omwana namutuma simanyi oba teyaggamba saamulaba naye kasitozze ne kasanzize era n'oba ensonga eyo mwana nga kasooke nkwebaza we balikula zanyanga mwenna ndi muganda we ndi buli kimu gyali bijampola nze essanyu ly'empulira ly'amaanyi era simanyi nakyakuwa kubanga sirina kyensobola kuuma ye munanyiza embeera zange ndi musajja munaku sikwenkana mutuufu bandayi ninayo akateekange ewake olw'essanyu ly'empulira wa muganda wange bijampola okufuna omukazi kunaku z'omwezi nga n'omuganda wange mwagala nnyo muzeyi Matiya nga mukwano gwange nange mbadde takimanyi mbigudde mu rugo wabula nsonyiwa gwewokumutala wali wabula nsonyiwa naye kasitozze kotwagana gwenkuba tetuuka wali mitala yonna bizibu nange mutabani oyo Matiya taata we yali mukwano gwange nnyo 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 nogamba kale napaaluka ningenda emitala naye nakoma mu kitundu naye akatako ngenda kuwa kakulunda tikakusarura kola nati tuli ba ku kitundu kuno abataka bonna mbeera mbamanyi era ngenda okufuba okulaba nga buli omu waali oba nawusanga mu nnimiro oba waka agenda kubeerawo ku nnaku z'omwezi nga 5 ogw'omulana kuba buli omu ngenda mugamba abeereko omukolo gwa mwannyinaze gutuukirire era nga guliko abantu betwetaaga ngenda kikola Inywanyija mwebale nnyo mwebalire ddala ekintu kye mukoze kikulu nnyo
kubanga nzinyira munywanyi wange ali ebabiri yankubiddeko kasimu naŋŋamba mu mukolo ogwo ebisigadde byonna agenda bikola ate nammwe engeri gye mukikozeemu banna ekimpadde amaanyi mwebale nnyo mwebali ddala era olukiiko wano wenduwunzikidde mwebali kuteeka mwana wange nange tweyanziza mwebale kumbeerera taata nsiimire nnyo mukadde wange nsiimire mwe mukuziza nze kati okuze kakati nawana nti njagala tutuukewo tulabe bibali mukulu munnange naneesiimye okusanga era dde maama sibyeta ne maama munnange ekinkyamiza wano mbadde nkwetaagako ewange ewaka tuyinayo omukolo gw'okwanjula omwana wange oyo nti akuze mbadde nkusaba mubeeyo mwenna n'ab'okukyalo bonna mbayise n'abeeri bonna munze mbayitamu tunasanyuka tuyanziza n'omwana nsaba munnange n'asanyuka nga muzzeeyo Jasanyuka nga muzzeeyo Alo Jaka. Mwana gwe ng'obadde oludde okunkubirako. Bannange kyokka nze nno neeraliikiriza ennaku ziweddeyo emikolo gino ogenda mu maaso sikuwuliza simanyi kyoliko oba naye nze sibitegeera. Kakasa banaye ngenda kusanyuka. Banaye mwana gwe ate awo nzizizaamu ku maanyi. Naye kati mpulira amaanyi ganzizeemu mukwano kyembadde njagala okumanya ekyo. Kale mukwano weekuume bulungi eyo kyolina omumanya nti nkwagala nnyo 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 n'obulamu bwange bwonna. Kale mukwano bayi. Jaka tugitutaba ye muzzukulu baaba muzzukulu jjajja bagoola bwatyo bwakola ebintu bye nedda baaba muzzukulu byonna byonna baaba muzzukulu babikolako baaba muzzukulu ate gwe toyagala kutwala mwana munno. Ye muzzukulu jjajja bagoola bye byenkola baaba muzzukulu. Ye muzzukulu baaba muzzukulu bwe banga nze nkutte mu bintu bino tewali baaba kiyinza kugaana baaba muzzukulu. Jjajja bagoola bwenkola ebintu byange baaba muzzukulu kulinze kujja kwebaza baaba muzzukulu. Empewo z'abajjajja bwe zikkulembere. Natalia
Bijampola. Gateri yajeba. Nawe jeba. Mbadde munange ndigira wano nga njagala kujja eyo. Ngoyagala kujja eyo? Ate kola yo. Mbadde njagala. Ate ngamba. Gateri okimanyi nti nambadde njagala obeere mukyala wange. Obadde oyagala mbeere mukyala wo? Otubeere ffenna ewaka. Nange njagala naye kirungi nnyo n'osooka n'ogenda n'olaba maama wange. Nange njagala kufumbirwa nga Grace we yakola. Okulaba abakadde. Okutuuka awo nange mba nja kukkiriza njije nkufumbire. Gosubira ki ekiyinza okunnemesa? Ekyo gwe kasita okikola kiba kiwedde. Okkiriza? Nzikiriza. Nange nyaziza. Kati oddawa? Mbadde ngenda eno naye nange kenkulabyeko kwe kuyimirira nti gwo mpisi badde bantumye genda eno. Eddala tufa okkiriza obeere mukyala wange? Nzikiriza naye sooka ogenda olabe maama. Onaamulaba n'akukkiriza ng'ontwala. Kati omanyi kamala okugyawo kasooli wange wange mutuuse ewaka ngenda kutambulirawo. Kyogamba ogenda kujjayo? Nzijja wamu. Kati bujjampula ekyo onaakikola nange nja kuba nsanyusizza maama nga Grace we yakola ne bamukuba n'embaga. Onaakuba embaga? Gwe kamala okutwala kasooli nze nzije. Kale bijjampula nange kaŋŋende nkulinde naye gwe omala kulaba maama nze sigenda mudda. Ngenda kumulaba otuuse waka nze nga nzije. Kale bambibeera tuka. Naye tuula bulungi zino empisa wazijjeewa. Tereera omwana tatuula bw'atyo. Tereera. N'olyoka osittamu omwana. Biki bino? Katalina, sooka ombuulire. Akateeteeyi neegomba n'okudda okuwala bannange. Kati Katalina sooka ombuulire. Bwe naaba ngenze Kampala nja kukuleeterayo sente. Nja kuba nsiimye. Mukulu wo yabadde atya mulungi? Gyali mulungi. Ekyo kirungi. Naye senga kiki? Ngamba manye emikolo ginaatera otuuka. Ekyo kyo nkimanyi. Kati mbadde ngamba tukole bwe tuti kuba okimanyi bijampola si ye musajja gwenjagala. Kati mbadde njagala. Oyagala aliwa? Singa ono gwe nakuleetera. Ono gwe wanyanjulira nti mukwano gwo? Kati mbadde ntesamu musinga gw'ogenda eri mubakulu eri mubajampola bagambe emikolo tujongezeeyo wiiki emu maaso. Nze nsituke ngende enkyusa emikolo. Omwana ono abadde ki? Singa bw'onooba tekikoze tugenda kukola tutya. Naye Katalina, ku lulwo omwana wange nja kikola. Kati omanyi? Nja kikola kendeeza eddoboozi. Kati omanyi? Tewali bantu naye. Baba bakeera kunoonya kisaawa zino mbantu. Tugenda okukola ab'ewaka tetubagamba. Ewaka emikolo gisigale nga gitambula mu maaso. Kati eri obagambe nti sabbiiti emu emikolo eyongezeddwayo. Kati wano ewaka bategeke emikolo nga bamanyi nti oli yagenda okujja gwe bamanyi. Kakati mu kifo ky'oli okujja kati wange agenda okujja mu kifo ky'oli. Ekyo kiwedde. N'omukka nagwo gufuuse omukka bannaaye. Nze owe Kampala atagumanyi. Twaliza muli e Kampala, wakulira Kampala. Tulira nziida naye kati omanye ye emboozi eri ku nze naawe. Ekyo kiwedde. Kyama. Kiwedde. Salongo wakimanyi nanzisi. Naye oli bw'anajja nga takyalina kyakukola. Onyiriridde mwana wange. Ekibuga kikyusa. Onyiriridde. Oli bw'anajja senga obwogo bwange oba wali bumpaki. Giragira onkimireko ku mazzi olyoka ogende ewaka wano sirinaawo mazzi. Okutte mu ngalo omwana omuwala talyanga atambula. Senga kale kagende ne kano omwana ne bannaye kankuterekere wano bw'onava ku luzzi ojja kudda olye. Bannange omukka ne gufuuka omukka. Bannange mwebale wabula mbasaba mu nsonyi miitingi eno kulwawo. Mbadde ninda chairmani waffe yandibadde era chairmani mu miitingi eno naye atumidde omubaka nti tajja kusobola kubeerawo. Ate ne ŋŋamba tetulinde nze kambeere chairman. Naye okugenda okuvaawo antumidde omubaka nga obubaka abutisse omubaka gw'atumye n'abutuleetera.
era ye yeeyamye okutuwa embuzi ezo Embuzi namba Chairman mutugambye tutusiimye Era nze nnyo. senga Malita tweyanziza tusiimye era oba ajja kubuza baba era ogwo gutandise omukolo gwange ate era nange nina okwekwatira ente yange eri nayo ngiwaddeyo tukyalina kyetwagala yakola tutandise n'atuukana n'omukolo kagamba buli omu n'alaba omwana engeri gy'ayambadde n'ekitiibwa kya Saalongo n'atuukana n'omuki omwana ono ngenda mumwambaza mwe muli kye mwagala nga kyakwambala kya mukolo njagala mujje muteme amatooke 40 enkota Mama Grace banaye Mama Grace neyanziza ebyambalo byonna mbebaza emikwano mukiraba okuzaala munaawe wangi Saalongo mukulu muna. Sanyu. Bannange mbeebaza olw'okujja n'okusobola okutuukiriza byonna bannange bye muwaddeyo era bannange ekinaba kiddiridde olunaku lujja kubeera nga 5 ogw'omunaana senga nze omwana nsobedde yeyandibadde asanyuka yangambye ekizibu kye mwannyinaze alina kizibu ki omutwe gumulumiriramukko yangambye ekizibu mulaba emikwano gitukoledde ate tukyali era bagamba munno mukabi munno ddala batuwadde nibabbanja ddala naye mwannyinaze nga bwomanyi ebyewange obubuzi nabulese ku ttale tunaddamu Katalina mundabire onamperekerako oba esenga nja kuwera mukulu munnange munnange Katalina agiranga kwerekerako nkale Katalina situka omperekereko bulungi nva mu lukiiko lw'embaga banaye kibadde wali omuntu abadde ayimiriza omukono bwati mwadde enkota z'amatooka 3 wangi batuwadde n'ente n'embuzi banaye kibadde wali musubiddwa busubwa sooka otunyumize kyogamba n'ekyamazina bakyogeddeko kino kibazi ekyokukyekibula amazina maganda wasirikira ekyo nze nakyeyogeredde nakyoyogerera nali nabategese dda bagenda bbaayo gemusinga okwagala kiwedde leero kano sikekagala ebyokusanyuka omaze n'abaana mmwe nasuubiza Katalina okudda tubyeku bye tunyumya kansooka enzirayokko mbalekeko wano nze kaŋŋende gwe kyawedde dda mpozi wangambye ogenda kwambala nze ngenda kwambala kiteeteeyi ate gwe ze banaye simanyi nako omukolo gwa Katalina ze simanyi abaana yambala nzengenda kwambala showa banaye osobola tugende bayi anti obwedda mpulira omuntu ankowoola nga nsanyusa okulaba era dde gyebala agamba ki muko gyali mulungi mubuliddeeyo kakati obwedda mpulira omuntu ankowoola nesitegeera nga amanyi oba mugenyiko nze kanziruke mangu osooka endaba omuntu ampita anti era ensonga zenziza okugamba za bwangu ate ensonga anti tomanyi nti nno banyinako agenda fumba ono Katalina naku z'omwezi nga 5 kati nze ndaba obudde buweddeyo kakati muzeeyi abadde aŋŋambe mpite eno mbayiteyitemu bajjukize ebintu bye tweyama ebintu bye tweyama
bintu ngenda bireeta gojira toina walala wogenda era mbadde nnagendaga kati ebintu nze nja bireeta akawungeezi bwe naba maliriza byenkola kuba mbadde eyo wansi eyo nga nabyemaliriza enyumba nsibe munaye kati mbadde nabyemaliriza eyo wansi eyo mangu naye nga ebintu bye tweyama nze ebintu ngenda bireeta kuba mbadde nina akantu kange akalimu katonotono ke mbadde njagala okumaliriza then olw'eggulu mpitireyo n'ebyo ebintu ngenda kujjayo ngenda kujja mbiri era kyekibadde kimpisizza wano sijja nkujjukize kale mwanyinaze oba ndabira kansooke malirize mangu mangu bye mbadde nkola nange nze ngenda kujjayo akati mwana gwe loza buli kimu kitema bano bajje bagambe ebisigadde mukwano gwange wagenda okunyambako mukyate bona bonna basigadde abalina okukyalo bonna ntambule ngende nga ndayita walina okunyambako nze katalina tugenda babiri sinza agenda bwomu kati buno tutambudde bugulu bwonna bunnumye nenkyanga izire munkeere era ntambule bugulu katalina banga wasigaddeyo tono ina okubeera musi kati ebisigadde ojja kubikolako kangende newaka mama ayinza okubanga kati bwetuvudde mbajjeni kitomugambye ne tutambulanga babiri nze naaso ojja kudda omugambe naye omukolo naye gunfuukidde omukolo bataanu ziwera ddi mukama katonda omukolo neneewuba neneewa obugulu bwonna butoniyidde ddala I'm sorry. Chakula banange emikolo gyange gijo gituuse oyo wagenda kumenyeka nze simanyi na kyengenda kukola bannange kuno basigana na bbala y'okumukolo sinabwetambula bamenya guma badamanyi bwabirumayi mama kuyunga osobola okujja ku mukolo mukwano gwoterese akaaba mama kuyunge mama kuyunge mukwano osobola okujja ku mukolo osobola kujja ng'oli mulwadde nze simanyi namanya wadde mmere nyingi lekeraawo mmere ya mukolo lekeraawo anti balina okuteekako obuva butono katono wano butonotono bawe ziri bawe ziri eri ezo kasupu okateekamu wakeeko lulina okubeera luli lwandaga luli kino ekitambala kirina okyusibwa nesibye kineno mama kyateeka nate abagenyi baffe abakatuuka mwebale kujja mwebale nyumirwa mukolo bale mwawomye bale mwawomye bakubireko mu buga
bugalo awetulira abako enteekateeka enana yakoleddwako mukakane abataka emmere tugenda kusindisa bigere ebyokulya okunywa byonna byazze dda mu bungi amaganda banaye mwebale Salongo tweyanza nnyo ssebo tukyaza mu lujja era naffe we tulinga abajulizi ebyokulya okunywa tugeyaze n'akaveera kagenda kutwala abakoze ku byokulya ndowooza eyasobodde abakoze ku byokulya bajja batuwa akateebyo emmere gy'abakulu era ategeezeddwa nti yakoze ku byokulya banaye banaye mwanyumye ebala basobodde okubaamu amaganda baletusiimye omukolo ogwaganda waffe katalina ebyokulya okunywa wane wamuzeyi matiya newamuzeyi salo nebigwawo eyaze n'akaveera ogenda twala tugenda kuja kusindisa bigere tugenda kusindisa bigere obubaka nga sinabufuna kyemanyi naye ab'emmere bo balibeteeseteesedda omulago kokunywa abataka mumpe ku bugalo baba bawulira agooca senga w'olujja luno akamba kankubye aŋambye abakobbo bali mu kkubo bajja naye nga we tubalinda abatuwa ekidde eri olubuto bagira batuwa n'abasobodde batukoleko wentunulawo nti ewa Salongo ndaba nga anekanekanye era we mukubako eriiso yenna abuganya akamwenyumwenyu mumpe ku bugalo abataka twagala mmere tuwa emmere bali mu kkubo bajja ate emmere naye nga we tubalinda tuwa emmere nawe olugendo enjala abakoze ku byokulya bajja batuwa ekidde eri olubuto oyogedde baba Salongo anekanekanye abuganye essanyu alabika alina akatelekeka kasobola otusuulayo akagambo kamu oba bubiri sebo bujja tumala waliwo obuzibu ki manyina zake omwana twamukyusa manyina zesategeera nti mageresenga wakola ki twakyusa omukola mwenyina nze tewandibadde gwe kale
engato yange ekisero. Wakuno muzigo Katalina. Katalina konko no muzigo. Konko wana senga. Konko no muzigo Katalina. Konko no muzigo. Katalina konko nanga aje mmere. Senga tulaka tebaliyo. Tebaliwo oba tomanyiwo. Sibe mchaba ate. Bulungi muwala. Oli otya muwala? Mwagala akujjaka. Iye. Akujjaka tabeerawo atera kube n'eri mu kiyumba gye tutera Katalina, muwala omanyi gy'abeera? Abeera eri mu kiyumba gye tutera okuzannyira. Gyembalage gy'abeera. Tutwale muwala. Senga. Kyakino ekiyumba ba ati. Ekiriwa? Kiri awo mu maaso. Katalina, eyo nnyumba oba kifulukwa? Senga nze mbadde manyiya mu kikomera. Eyo mu kikomera biki empitaako? Abeeno? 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 Eno nnyumba erimu abantu eno? Senga alabika taliiwo. Naye tumulindire wali yali ajja kuddala. Katalina, mpitaako tutuule tujja mukulu. Senga ompalabanyiza. Nenga tozinsuuziza. Tebinkwatako ekikulu njagala kulaba muvubuka ono. Nze nina amayinja gansaza ebigere. Naye alabika tali wala. Genda kudda. Wandisirise nno. Wandisirise. Senga. Katalina wandisirise. Ambye dda sirika. Senga. Jakawo. Yono muvubuka gwandetera. Yono senga. Hey! Katalina onzisenze bannayo omwana ono yanzitaddanze. Katalina! Saga mama, mbadde nsaaga mwana wa mwanyina senze nsaaga nse. Nsaaga Katalina wake up banana mwanyina se. Katalina mama. Katalina zukuka mama. Zukuka Katalina. Katalina mbadde nsaaga. Katalina. Katalina. Wow! Katalina. Situka mama. Situka mbadde nsaaga. Situka tuddeyo mu kyalo. Situka mama, situka tuddeyo mu kyalo mwana wange. Namwanyina zabadde anzise. Okuume. Abadde ayetise biki bino. Mama nyabo, omwana wange yatomera ono. Omwana yatomera nze. Omwana ono yatomera. Omwana yatomera mama nze omwana yanswaza ku kaalo. Katalina situ. Ogenda kwesituloddeyo wabwe mujampola. Ogende wa mujampola. Ekisenga. Wetondere mujampola. Nze kennyini. Kye kintu kye tusigaza kyokka. Guluma yaguza, waguza. Senga, bijampola nga twamuyisa bubi. Nga sinze. Senga tonvaamu. Katalina nze omulenzi saamanya nti muyaaye. Wankozesa ensobi. Senga nawe kimanyi sobola kikola ekyo. Ojja kikola? Katalina ogenda kukikola. Ogenda kikola oyagala kyoyagala ogenda kikola. Olugambe nkye senga nti nsonyiwa. Ogenda kikola. Mujampola ayitawo kukuba okwo. Senga. Kukuba eri wammwe mujampola ayitawo. Tayisa nnaku wa days nga tayiseewo. Okiwulidde? Oyina kikola. Nenda kikola senga. Kikolere ddala. Si byangu bijja kwanguwa fukamira. Yanguwa situka omukumerero olweggulo. Njakwekaza nga bwe nsobola. Nze mbadde nsuubire wamwe muli basajja. Bye mwali mwagala tebyaggwa.
wetonda ku kyaki tebakuleetera omusajja ate omwana wange mwamubalanga omwana munnange mwatuwona nze kanswale ne sawa yakati amakago galeeta olumbe lwange obutawona kale mukazi gwe mwanswaza n'olumba olunuma lwava ku mmwe senga temwali mmwe sandirwadde ne mutuuka okukola ekyekintu kale ne bwenfanga ku mulambo gwange tunzika nga genda n'okugenda mwantama gwe ndyetereza oliddayo okola kyewange nze bantama agende nga bwe nasalawo okuswala ku kyalo agende Muzukulu nagamba atya? Katalina bakugamba ki? Buli kyangamba nakikola. Agala kunziba. Buli kyangamba nakikola nga bakyalina okubeera. Muzukulu, satama butabawo takwata mu ngalo za senga. Senga. Nitaata. Na lwakatono kenina badde nsaba okakiriza. Bannange taata. Neyanziza taata. Neyanziza. Katalina lwaki tewaŋŋamba? Lwaki tewaŋŋamba? Wajja okiŋŋambye ndyoke nneme kukwata muko mu ngalo. Katalina gwakusinga. Gukusingidde ddala mpitaako. Gwakusinga mpitaako. Kwogera nange kwogera nange ki? Onani? Tomumanyi? Simanyi. Oyo ye Katalina. Naye singa nkugamba ebintu bye yankola. Njampola mbadde nsaba onsonyiwa. Nkusonyiwa ki? Saba kunsonyiwa mukwano. Kati maama ndowooza ozizza muzigo anti embaga yaggwa. Njampola tusobola okwogera, tusobola otutuula ne tukyogerako kino nekitereera. Kakati byewagala okuŋŋamba bigambo. Njampola bambi nsonyiwa nate simanyi. Wali tomanyi kuki? Njampola kiri kyali kirooto kyenalowooza nti kijja kubeere kijja tutuukirira naye kyagaana. Weerabidde lwe wannangira obukyafu n'otakoma okwo n'opanda. Gwe bw'oba ondaba sooka onzigye ku mutwe onteeke ku kagero olaba nga nsobola okufunira obulungi. Katalina sooka bwefaanana bw'otyo. Maamawo bakkiriza era emikolo gigenda mu maaso. Sooka weetunu laba ebisweta. Katalina bwa bwenkyali. Laba ebipale. Nva ku mulimu tolaba nva kola. Ezo ziba ki? Ngatto. Zeezo. Laba ebikutiya bye weetisse. G'owasenze. Byonna byawedde. Laba bw'ofaanana. Laba empale. Laba amasaka. Nva kola gwe tolaba. Ezo ziba ngatto. Laba ebikutiya. Bw'owasenze Katalina. Ego okumpasa. Nongaba nga bwe sobola kuwasa. Njampola. Kambi nsonyiwa. Anti ogambye kyali kirooto. Era okyaloota ddamu weebaka oddemu oloote ofune omusajja w'obulamu bw'osinze nalina okuba mu bulamu. Njampola bambi tondekaawo.